Nesimi okubera kona mwe. Ene ya ripota embera yobude. Kufa mshitongole che guanga. Chusazwa kwembera yobude. Omwanza buli ya Victoria. Ojiba tusako. Mbotu nunye chufana ncha semgenze. Chukubida kusema zinga Afrika. Walu empewe empewevo zifu wanga zifu wa kusagu ya njabu yindi. Okuda mguanga liafe. Jensu wangalua chen kube etonya. Mbutundi bie guanga. Ebitalibimu. Wabula ncha kumacha. Tusubila ye chile chen kuba. Enaka Songola. Mubende. Masaka. Ne Kampala. Wabula yobu vanjuba, tusubila kusana okuwaka, mbakubakubamu. Nebu guanjuba na yeda, tusubila kusana okuwaka, mbakubakubamu. Wabula wachika kono, tusubila ya chileche nkuba, mkotido, moroto. Wabula aluwa, nelida, yo tusubila ya kusana okuwaka, mbakubakubamu. Masekati, tusubila yo, nkuba kutonya ndiguza satu mwemu, enaka Songola, mubende, abili musanvu. Masaka ne Kampala, ya kwela kudiguiz, abili mwenda. Mguanjuba, tusubila yo, nkuba kutonya ndiguza makumi ya satu, Soroti, Jinja ne Tororo, zina kuya ku degrees asatu mwemu. Wabula yo bugwanjuba, tusula ye chileche nkuba, ekasese ku degrees asatu mwemu. Kabale, abiri mukaga, Masinde, abiri musanvu. Yo wabula mbalala, tusubira yo, nkusana okuwaka, ne degrees amakumi asatu. Buchika kono, tusubira ye nkuba okutonya, ne degrees okuba ku degrees abiri mwenda, okutukira dala ku makumi asatu. Ebya bunaira tusubira ya kubo okutonya Nairobi ku degrees abiri mukaga. Yo Dubai tusubira kusana okwememula ku degrees ana mwemu. Cairo egenda kubira ku degrees ana mubiri. Wabula yo London tusubira ya kidede ku degrees 17 zokka. Yo so Dubai tusako ovwa mshongole che gwanga ezibuzanja kupembera yo budde. Sikade ndi buli ya Victoria mweraba.